abantu bonna bavuze ne bajja twasuze ku palamenti kagama newuunyisa nnyo abantu batuyambye honorables batuyambye basipiika abantu bangi nnyo nnyo siyinza kwogera nti obagundi naye newuunya abantu kyolabye olwaleero obadde okisuubira omwana wo nti ddala akirina oba kisuseewo kale badde sikisuubira olw'ensonga bw'aba abadde abeera ekintu kyonna ng'ajja naŋŋamba nze maama temukabanga mukubanga ndongo kubanga yabadde asendeka abayimbi bonna abayiyiza ennyimba buli kimu alina ebidongo bingi nnyo kubanga nze bujjo newemanjagala bidongo mugamba ne baleeta mu motoka naye nze sibadde sikisuubiranga nze sibadde sikisuubira yenne twebaza abantu bonna bannange abatuyambye kubanga tetunnakwata kasente konna naye baleeta millions. Ebimu ku Katolu Bwama bye yayogera nti ayagala bibeerewo mu kufa kwe bituukiriziddwa? Bituukirizibwa kubanga yagamba abantu bazine banywe balye buli kimu bakituukiriza ate yagamba maama olabanga omuntu ng'akaaba nga nfudde gwe ng'oleeta ennyimba ezammwe ez'abalokole oba zirwa nga tusanyuka zendaba ebituukiridde mu linnya lya Yesu. Olabye ekyalo essanyu ly'ekyalo n'okwagala Katolu Bwama okyogerako? Nze ekyannewunyisizza twavudde e Kampala twavuddeyo saa 12 ne tutuuka Enkozi naye nasanze poliisi zonna Buwama Kayawe bonna osinga bali wano na buli kimu kyonna abakyalo bonna buli omu nga agamba omulongo kwega kinnewunyisizza era kale ndi musanyufu lwakuba nfiriddwa Kato abadde mwana wange ate nga mukwano gwange waliwo omuntu okubeera nga mwana wone nga si mukwano gwe kubanga nange nina abaana naye mbadde sina mwana nga mukwano gwange nga Kato okuva etwabeera ffenna. Katono obulamu bwe bubadde butya? Obulamu bwe mu buto nga bwe nabagamba yali mwangu nnyo nga buli kyakola akikola mangu n'okwavula yasooka okukola ebintu byonna n'okusoma nga ye yasooka waswa naye kinnewunyisiza kwegamba buli kyakola agamba ngenda kukola kino namugamba gw'omalako naawe naŋŋamba nze maama mmalako ageza buli kimu kyonna nga kyaŋŋamba nga nkiraba nga kituukirira. Bwe tuba tulaba abantu ebiti eby'enjawulo abantu we bali basanyuse abantu bakungubaga ng'ate basanyuka bw'otuuka ku kyalo bakungubaga ate nga basanyuka Kato mmwe ng'abafamire abalekedde ddi buki? Nze kyeŋŋamba abantu Kato abadde simple ng'omunne bw'omulaba otomanya nti ali kyali kubanga abadde alina ebitone bingi abantu bw'agenda mu bagagga afiitingayo bw'asanga omuntu omunaku afiitingako kyeŋŋamba abantu tweyise bulungi Kato abadde ayamba abantu nze nagambanga Kato sente ze wakola mu palamenti oziteekawa naŋŋamba maama nze ngenda abadde alina abaana bawerera naŋŋamba maama nze ngenda kuddira abaana mbatendeke musiki ng'ateekamu sente aziteekamu mu ebyo kuyamba abantu era yo nze yanfudde serebu kubanga obwedda abantu bajjale bakaba nti omwana maama kati tugenda kola tutya omwana we yafudde naye nze abadde nkolera bw'atyo nze bizinesi yange eri eweddewo nampa sente nali ndi bweti nanyamba kakati nze ŋŋamba abantu tweyise bulungi okuggyako nze kyembagamba tweyise bulungi nga tulina Yesu kubanga oba olina Yesu senga oba olina Yesu ate kiba kiyitawo nnyo. Mmwe ng'abafamire kino kirina we kibongedde okubayimusa? Kituyimusiza kubanga sirina muntu yenna
gwonna gwe nali nziise wano enkozi kalinga kato naye kati obadde nze newentambula mu tawuni nawano mu Lumbe aye mu Pi buli omu yenna buli omu agamba maama buli omu nabazadde kwegamba kituyimusizza nze nafuuka sireebu naye nafuuka dda naye kati ate kinyongeddeko kubanga afunye emikwano oli n'agamba okubiranga essimu maama olwakato kubanga badde mukwano gwange. Olwaleero tulina nteekateeka gy'olinako ku pulogulaamu ya leero oba waliwo abalina kyemmanyi nti bagenda kuteekako musiki abantu basanyuke buli omu alidde emmere bagenda kubawa ekyeggulo enkya pulogulaamu y'enkya simanyi we neeyita naye nga nze kyemmanyi nti kati musiki kubanga abayindi bazze ku theatre beyawandikiranga ennyimba n'abayinza ennyimba buli omu ng'ajja kati buli omu bonna era bagenda kuggwayo bajje bayimbe naddala bano abalina ennyimba za gospel bazze nga bagamba kale bannange naye nze kyeŋŋamba tugenda kusanyuka era ŋŋamba abantu abali eyo bonna twafiiriddwa naye oli ayagala tusanyuke busanyusi yagamba tusanyuke busanyusi ng'afudde kyetugenda okukola. Mukadde njagala muleka kubanga alina obuvunaanyizibwa obulala ate n'obugonvu mugonvugonvu. Mukadde njagala kwebaza olina kyobagambayo ekirala kale kankusiibule. Njagala kwebaza atambudde naffe akayisanyo kakyagenda mu maaso. Ku ssaawa emu tosubwa agabuutikidde, ku ssaawa 4 ez'ekiro agataliiko nfuufu. Nseetera kaya tukyaliwo wano tukyasiisidde paka ku makya. Saideri, mwenje mmere.